zino nina zivunula mu bufunze. Essuula zino, essuula ey'okubiri n'ey'okusatu tekitegeeza mirembe nti n'emirembe ogwasooka nti onye ekkanisa ali efaana bweti, ogwaddako n'efaana bweti. Bannange ezo mboozi, gano ge mazima. Ekkanisa zino omusanvu lwaki baziteekamu? Ekkanisa omusanvu gy'emyoyo omusanvu, ze ttabaaza omusanvu. Ettabaaza nabagambye zikando, ekando, ettaala. Buli kanisa eyina omwoyo. Amakanisa gonna agakkiriza mu Yesu Kristo wano webagoogererako. Ekkanisa zino ezaaliyo omusanvu zaali zifaanana n'amadiini agakkiriza mu Yesu Kristo agaliwo ku nsi yonna. Ekkanisa zino zaali tezifaanagana buli emu, zaalinga amadiini agaliwo kaakano. Kati ogenda kusoma ekkanisa ezo otegeere gwe eddiini yo egwawa, olabe ebibonyoobonyo ebigenda okukukolebwako gwe ali mu ddiini eyo. Buli omu asome ekkanisa ategeere eddiini ye weegwa. Olabe ekkanisa gye basinga okwogerako ebirungi otegeere efaanana etya, eyo gy'oba ogendamu. Kireka nsomemukko ku kanisa entuufu, ninazisoma mu katini. Kati gwe okimanye nti n'ekkanisa weetaba bwetyo nfu. Ekkanisa entuufu muno ziri bbiri, endala muzeesomere. Ngenze mu ssuula ey'okusatu akanyiriryako omusanvu, ekkanisa endala entuufu. Era eri malayika ow'ekkanisa ey'omu Filadelufiya wandiika nti, bw'ati bw'ayogera oyo omutukuvu ow'amazima alina ekisumuluzo kya Dawudi, aggulawo so tewali muntu aliggalawo, aggalawo so tewali muntu aggulawo, nti manyi ebikolwa byo. Laba, nateeka mu maaso go oluggi olugguddwawo omuntu yenna lw'atayinza kuggalawo, ng'olina amaanyi matono, n'okwata ekigambo kyange, so teweegaana linnya lyange. Laba, agambye ekkanisa ekwata ekigambo kya Katonda era nga teryegaana. Laba, ndaba ab'omu kkuŋŋaaniro lya Sitaani abeeyita Abayudaaya so si bo, naye balimba. Laba, ndibaleeta okujja okusinza mu maaso g'ebigere byo, era ndibamanyisa nga nakwagala, kubanga beekuuma ekigambo eky'okugumiikiriza kwange. Era nange ndikukuuma obutayingira mu kiseera eky'okukemebwa ekigenda okujja ku nsi zonna, okukema abo abatuula ku nsi. Njija mangu, nyweza ky'olina, omuntu yenna aleme okutwala engule yo. Awangula ndimufuula empagi mu yeekaalu ya Katonda wange, so talifuluma nate ebweru. Nange ndiwandiika ku ye erinnya lya Katonda wange n'erinnya ly'ekibuga kya Katonda wange, Yerusaalemu ekijja ekikka okuva mu ggulu eri Katonda wange, n'erinnya lyange erijja. Alina okutu awulire omwoki agambye ekkanisa. Buli kkanisa zino omusanvu buli bwe baali bazimaliriza bayogeranga nti alina okutu awulire omwoki agamba ekkanisa. Wobeera olina okutu wulira omwoki ayogera ku kkanisa. Eno kitwale nti ddiini yo, buli kkanisa gy'osoma wano
olaba nga tomaakingayo genda n'ebonyobonyo oba ebyo ebirabo bye bagenda oggiwa okakase woli watuufu oba afu. Philadelphia mugiwulidde kanisa ntuufu. Kanjiddemuko katini bagambye nti kubanga weekuuma ekigambo eky'okugumiikiriza kwange era nange ndikukuuma obutayingira mu kiseera eky'okukemebwa ekigenda okujja ku nsi zonna okukema abo abatuula ku nsi. Waliwo ekiseera kyenjogerako ekigenda okujja. Ekkanisa eyeekuumye ekigambo kya Katonda tegenda yingiramu okukema abo abatuula ku nsi. Mmwe abalonde ba Katonda temugenda beeramu kwaba bagenda okubonyaabonyezebwa mu nnaku ezisembedde mu kusala omusango. Soma ekkanisa ezo zonna otegere wawooli wawoogwa.